Health tip. Mugezeeko nnyo okweggyako ebinyogoga. Ebinyogoga si ebibi naye emibiri egisinga giboola ebinyogoga. Kati naye bw'ogaanira ku binyogoga nga bwe bikosa ng'ogamba ate kankola bulungi ng'eri omubiri bwe gujeema. Omuntu omukulu yenna aba asobola okumanya ssekkoko ng'ekinyonyi bwe kyeyisa nti buli kyekangira omulabe kiwaga. Buli kiwaga kiba kitegeeza kanneerinde. Naye n'ennyindo bwe lwekola okwerinda kitegeeza waliwo omulabe gw'eraba. Neeraba omulabe leero n'enkya naluli n'egamba y'okugenda ng'okwekalakaasa basigulawo poloti. Ogwo omubiri ne guba nti gufuuse gwawo. Kikyamu weetaase mangu naye okweggyako ebinyogoga n'okweggya mu bantu bw'olaba akikugamba nga kikuyisa bubi sala amagezi abantu obejje mubeera mu kisenge kyo bw'omu baba munno mukwano gwe yakwemanyiirira ate ng'era be babaloopa gumako n'oyo naye nga taasa obulamu ng'otambudde mangu. Health tip.